taata nzaala akyali mulamu bamuzaala 1918 twali tumanyi nti bamuzaala 1926 kubanga byebiri ku ndagamuntu kati ebiri ku ndagamuntu bikontana n'ebituufu byennyini ebituufu byennyini wa 1918 ebyendagamuntu wa 1926 bwe tudda ku byendagamuntu omwaka ogujja aweza emyaka 10 bwe tudda ku bituufu taata wange kati alina emyaka 17 nayogeddeko naye munaku zo nemugana naye wasemba ddi okgenda ku kitanda ne bakusaako eccupa naga nti nemubuuza ni kati olwo gw'osuubira nga lumba ekyo oli kutta naga ni nyonta amatalo egalibula aliba awedde gabeere nno mata gokka nebiri byotegedde tobeera na buyinza ku muzadde nali njagala muyola mugambe rokoka eŋŋamba wange otyanga kitaawo n'ennyoko obasangamu ekitiibwa ennaku zo zibeere mmeka nnyingi era bwotyo bonookolanga ki bonoweebwanga omukisa era kubanga ye taata wange ate nga mbuulidde nti olumba oluyinza okumutta luli olu nyonta ya mata na mwenge actually awezezza emyaka 2 ng'emmere yagiggalawo dda talya mmere talinayo kika kya mmere kyalya talina kika kya mmere kimuwomera twamutuze ne tumwegayirira waakiri yayagalanga nnyo obukupa ayagala emmere y'omuttaka gyaliridde okumala ebbanga eddene bwe kataba akawunga bamuwogo bw'ataba muwogo aba lumonde bwe butaba bukupa ebandaggu yemmere bika byalya kati awezezza emyaka 2 ng'eyo chapter yagiggalawo yagamba mbu emyaka gyaliridde kati aba atuliririra singa naye alya ku mmere katonda bannange emyaka gyaliridde yajja ewaka yavaawo nga takombye ku mmere era bamujjula emmere ng'afuna ekikopo kye ekyamata ng'abawa ekiboozi kati ate ewange bw'abeerayo aba musibe kubanga tewali walagi waayita naye kugamba abantu bano abanywa omwenge asobola okuguvaako ne bwaba talukusi kubanga ewange amalawo Sundays ng'omwenge tegulina we guyita mmutuukako anywa mata ku mata naye bw'asimbula bwepa jjukira emmotoka ebatwala eva waka paka ku booda olusimbula Peter Bunyasi yabavuga yabatwala kasita bava wendaba ng'abagani maaso awo ng'abagamba nti wa maaso awo balowooza oba agenda kweyamba oba agenda kukola ki ng'agamba mukyala we Bujjingo atuwadde ssente kwata ssente oziwe ono munoonye walagi bw'anaaba talabise titusimbula wano nga badduka ku kaale n'amayumba bonna waaba apaakinze luli twabeeranga lubaganga agisipakinga Busega kati afuna wapaakinga nanga munoonye bwe munaamulabira we tunaagendera te tunaagamba tuluddeyo eno tumaze mu Uganda essande 2 oba tumala essande endala namba nga munoonya walagi omunoonye omuntu omukulu aba muntu mukulu Peter Bunyasi mutabani wange mulokole ddala naye ayina okunoonya walagi wa muzeeyi ale walagi we Uganda ali mu maduuka agatalimu n'agalimu kadakiika kamu nga Peter Bunyasi walagi amuguddeko ng'amuleeta taata nga akamira ng'agani kale tugende 17 mu mbala entuufu alina 17 egy'obukulu emmere yagyesonyiwa emyaka 2 egiyise anywa mata na mwenge talina kirala kyayagala mu nsi
ene kira kyayagala. Namugamba okulokoka n'atandika okunkubira ekibalo. Nangamba omanyi nze ndi Mukatuliki konza amiina. Nangamba naye kaakati mu Bakatuliki kabona abeera kitaawo mu Katonda. Konze ye. Nangamba kati bw'onjatuza obulokozi toli mwana wange. Ate olwo oba ofuuse kitange. Ne mugamba naye genda omulala akwatuze. Kugamba taata naye ali awo. Naye tumusabire. Maama yalokoka, bato bange balokoka. Taata oba mulokole mu ngeri ye nange simanyi naye ate obulokole bubeera bumu. Naye bwe mubuuza nga ne Yesu oyo nze namutegeera tonaba kumutegeera. Naku zino nazzeemu ne mukalakata enjiri nangamba Yesu gw'ombuulira nze nakutuuma Looziyo. Katonda anfunira omubuulizi w'enjiri agenda abulira kitange. Kitange alokoke kuba nange mbulira bataata b'abalala ne balokoka. Sebo yaŋŋambye yansinga okumanya Yesu yantuuma Looziyo. N'agamba era Yesu yajja kugaba bulamu. Amakulu gaakyo nti yajja okugaba bujjingo. Bujjingo kye kyaleeta Yesu. Yaje gutanga bujjingo. Kandi bujjingo buhoraho. Papa ati nije wakwisa Loizi kandi nkwita bujjingo. Ubwo se undusha Yesu? Nze nakuyita Looziyo era ne nkuyita bujjingo. Amakulu gaakyo nakuwa erinnya ly'obukristaayo ate ne nkuwa n'ekigambo ekyaleeta Yesu okugaba obulamu. Gwe bulamu. Gwe bulamu. Naye bambi tumukubireko mu ngalo singa tiyantuuma eryo singa nafadda. Kati ate tuzikubire Yesu waggulu yanyweza ekigambo. Tuzikubire Yesu waggulu yanyweza ekigambo. Era bw'obanga otuuma abaana bo beera n'okugenderera. Genderera. Omusajja oyo yandeka mu Uganda emyaka mingi twakalabagana. Naye yandekera amannya abiri erimu simanyi oba yali amanyi kye litegeeza. Erinnya lya Aloysius litegeeza the great warrior. Kebera ku simu yo googlinga the meaning of Aloysius. Litegeeza the great warrior. Bujjingo simanyi oba mu Google mwali n'ekitegeeza bulamu. Kale mbadde mu ntalo nyingi n'amasasi nga yiseemu naye bulamu akyaliwo. Obulamu nkyabulina. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba onjagala. Eza Mukama zibeera waggulu. Musinzeeko muwubire bw'oti mugambe weebale kundekerawo bujjingo anteekeko amafuta nange ngende mbeera omujulizi omulamu mu linnya lya Yesu. Zikubire waggulu zinoge.